baruda baina kifukumaso akola ku eye cataract tukamula oiro tukamula oiro kuva mu nsigo za dodo zino nsigo za dodo oiro gwe tukamula mu era akola nnyo ku bantu abaina ekizibu kyensenke abantu abaina eye cataract osobola okutonyezaako oiro yo wensigo za dodo alimu vitamini A kintu kyonna ekiyamba amaaso kitwa okuvaamu ekirungo kya vitamini A ye boosting optic nerve cornea obolubibiri eriiso olwo lwolaba kungulu n'ebintu ebitundu byenjawulo ebyeriiso nga bwe bigenda layers zezimba okuba nti zikola bulungi mukoze sajja kuyamba alina high calcium levels dodo n'ensigo za dodo calcium alimu asingali mmata eno research eri international nawe nobwe ogenda agenda oba ku mutimbagano osobola okunoonyeza n'olaba alimu calcium asingali mmata calcium alimu zinc alimu phosphorus era mu abakabe mbizibu byamagumba onayamba ku bone structure oba skeletal system abantu abalina amagumba ag'omugongo agaseseetuse ekireta amagumba okuseseetuka lyagenda n'agamba kubantu ula bubi bangi batuula naye amagumba tegaseseetuka gaseseetuka ng'ebirungo ebigayamba okugakwatira awamu bikendedde zinc yayamba okugumya ebinywa ligaments oba ebinywa ebikwata amagumba nebibanga byamaanyi cartridge nebanga teyuga naye kasita ebinywa biba binafu otuulako katono oba bakusindikako katono amagumba negaseseetuka ekyo tukirabye nnyo mu bantu bangi bafuna osteoporosis amagumba negatandika okugenda nga gasebuuka amagumba gajjanjabe nansigo za dodo era kati fulonofe gwe tukola abantu abalina ekizibu ky'amagumba tumubawa ne batandika okumunywa tumugamba genda ngu munywa bangi batuwaako obujulizi nabagamba nti nakozesa fulawa dodo oba obuugi bwa dodo embeera negenda ng'etereera ali alina omugongo nga gunnuma gwatereera ali alina rheumatoid arthritis zagenda zikkakkana ali alina osteoarthritis ennyingo z'amagumba zino ennene knee joints hip joints zigenda zinafuwa n'okuba nti tezikyalina synovial fluid synovial fluid ge mazzi agabeera mu nnyingo agayamba okusereza ennyingo bw'oweta omukono negweweta nga tegukoze sound oba nga tegusikatidde bw'oba oyagala kwayuya oba okwegolola ne weegolola bulungi ebirungo bya synovial fluid ebyo ebikuyamba kakati abamu amagumba gabeera gakubagana ekireetera ekyo ebiseera ebisinga birungo nga calcium zinc phosphorus ebiyamba amagumba okubanga magumu kukendeera naye osobola obisanga muno muno mwosobola obisanga kubanga guno lina eddagala eriva mu doodo mmere ate nga okozesa emmere nga wejjanjabe emmere leka eba eddagala lyo n'eddagala libe mmere ekyo kibeera wantu wamu wokka ng'okozesa butonde na mmere naye tosobola kugamba nti eddagala linaaba emmere nga tokozesa mmere kakati gwe munafu awuliriza doodo ono alimu ebirungo era yeyongera okubaamu ebirungo ebiyongera otuyamba banaffe abaweza abalungi doodo ayamba nnyo ku bantu abalina spleen disorder wetwogera ku spleen disorder oba kyetuyita splenomegaly akabengo katawaanya nnyo abantu naddala abakadde abanaffe abanankole bakiyita ekibaale oba ekikuubuuko wano tukayita akabulwadde bw'akabengo abaana abamuosanga babasazesaze mu mbiri z'omu tebamusala omusayi gufuluma akabengo kasobole okufuluma kadduke naye akabengo kaba kazimbye oba kyetuyita spleen enlargement akabengo ke katukwata obutofaali bw'omusaayi obukaddiye obutofaali bw'omusaayi bwe bukaddiwa bwe bukulukuta ne buyita mu kabengo akabengo kabunyiga ne kabuddiza ekibumba obulisayikolinga okukola obupya naye abamu akabengo kajjula obutofaali obufudde naddala baana basikoseera obutofaali bufiira ku sipiidi ya waggulu kati obuugi bwa dodo ddagala nnyo ku abantu abalina splenomegaly akabengo akazimbye bwe bulwadde bwe bafuna ti akabengo bwe kazimba obutofaali obupya buba tebukyasobola kuzaalibwa kuba bulina okubeera lisayikodi nga buvamu obufu obufudde ate obulamu buddemu bukolebwe ate ekirala abamu bafuna obulwadde bwakabengo bwakabengo abo nga kafunye infection nako kalwala waliwo infection ezirumba akabengo ako nga ziva mu kibumba ne kagenda nga kalwala ne kazimba ne bamugamba nti yazimba akabengo olabira nti ozimbye olwadde obulwadde bwakabengo okukaluba mu mbirizi ne mu kitundu ky'olubuto ekyawaggulu omuntu nga kikaluba nnyo omwana okubanga aliye emmere omwana ng'atula ku ssowaani y'emmere gye bayita kigere kya nvubu n'agimalawo naye nga sayizi ye nawe weebuuza emmere gyeraze ate abamu abaana abo babeera tebanyirira n'abantu abakulu abalina akabengo tanyirira abeera mutono nnyo kati bw'oba olina obuzibu bw'akabengo wettanire obuugi bwa doodo
bunywe kumakya bunywe emisana na kaungezo genengo chidinga nojja kulaba ngulwadde bwakabenga obugoba bwakabenga kagenda nkalwa la kagenda kono ne kachinzo kuvira mokufa kubaka yamo kubostinga immune byemo ko vital organs twina mobiliza yawo mbili kwa fe oguo obukumi kale no wejjanja beno sigo za dodo ngokozesa wejjanja sigo za dodo ngokozesa obuji bwazo oyiro wazo mumbera ze tujja tuogerako obuji bwa dodo buno bojje mu nsigo era osobola bukozesa gwe munaffe aina ekizibu kye tuyita all candidiasis candida wo mukamwa oyiro ono alimu ekirungo kya malic acid ayiyamba kaza amawagali mukamwa abamu togera kanda wo mukamwa tebamutegeera kanda wo mukamwa ge gamawagabera mukamwa agava ku yeast infection na amabwago elabo yasama omusaidi yolubeng omuntu abera yona ne kalanga njeru kale yali badde ya pink ebate kyaliyo olimi nga ina white coat layer olimi nga lwebo telsirwa pink wabula lulina ko kireye ekyeru ate nga gambo buli kintu kyalya awulira nga mukamwa kimwokya awuliramu amabwa talya nanasi talya bintu birimu asidi omutonotono kakati amabwa agagomo kamwa gasobola okujjawo lwa yeasti okuyitirira oba kandida w'omukamwa bw'okozesa obuji bwa dodo buno bunywa kijja kuyamba okusobola okumalawo embeera eyo era bw'ogenda ng'obwettanira n'okusiga oyiro oyo mukamwa kijja kuyamba ayamba nnyo ku bantu abalina slot irritation naddala abalina kye tuyita osphagitis inflammation of osphagus abantu abamu bafuna slot irritation olwa ulcers ze tuyita ulcers ez'omu miro abamu bafuna ekizibu ekyo olw'okuba nti banywa ebintu ebirinamu asidi omungi oba chemicals ezirritating a slot omumiro ne gutandika okugenda nga gusabuka abamu bafuna ekizibu ky'omumiro okusabuka olwa immune deficiency ng'abantu abalina HIV obuugi bwa dodo buno ddagala nnyo mira eddagala lyo neesapootinga n'emmere emmere eno ku bantu abalina HIV eboostinga immunity n'okozesa eddagala lyo nga CD4 zirinnya bulinnyo mu kifo ky'okukka ezizo zirinnya bwolwokebera viral load eyiyebeera wansi lwakulaba osapootinga omubiri n'emmere eddagala lisapootinga n'emmere omubiri gusobole okuba nti gw'amaanyi era omukebe guno guyamba nnyo n'abantu abaana nga talina appetite abantu balaba nnyo balina abaana abato omwana tayagala kulya mwana alyako akamere katono nnyo ayagala snacks confectionaries bawa obuji bwa dodo bujja bayamba okusobola okulaba ng'omubiri gutambula bulungi era gwe munaffe alina abaana nga teba bode eno bode booster bulimu ebirungo ebisobola okuyamba okubusitinga ku mubiri gwaffe naawe omuntu bw'olaba ng'omubiri gwo sayizi gy'olina siye gy'olina okuba nayo mayifa ati abasawo tulina kye tuyita BMI body mass index muntu okusinziira ku height yo enkula y'ekiwato kyo ne bone structure amagumba genge gye gaakula waliwo sayizi gy'olina okuba nayo omuntu alina futi mukaaga alina okuba atlist futi mukaaga point alina okuba mu kiro nga 8.75 ne futi 5 tolina kususa kiro 6.5 n'ogenda n'owekanga omuntu wa futi 5 kumpi nnya alina kiro 10 kati ekyo si kirungi naye omuntu wa futi mukaaga naye nga bode yennafu omubiri gwe mutono boosting omubiri gwe ng'okozesa amalansafula era ffe abantu bawa bwamukozesa osobola okukozesa emikebe gino ng'ena n'otekako kiro nga 15 gw'osobola okupima weight gy'oteeka ate nga tofunye side effect bangi bateekako weight omuntu n'afuna side effect omuntu n'afuna hip n'esaanuka mu myezi ebiri omuntu n'afuna ebbeere ne livaako ne lifuuka nga sapatu mu luvannyuma lw'ennaku ntono nnyo kakati kozesa ekintu nga kino kijja okuyamba ofune permanent reaction ku mubiri gwo nga tekijja kuleeta buzibu bwonna tojja kufuna ate bad reaction zijja kuva mu kintu kyokozesezza obuugi buno bwa dodo abaagala okweyongerako mu sayizi kakati obuugi buno buyamba kuhomoniza abakyala tutaanto nagenda eyo kitegeeza omuntu ayagala okwogga buleke omuntu ayagala buno buyamba okubusinga ku bode gy'oyagala n'oweyongerako okkogga tuyita kusala ku weight so si kkogga
omu slimming tekiri advisable mbantu omuntu akozege magumba kubanga gala bikalo kwa bantu bakitwala mu ngeri ndala omuntu osoro closing up weight era omuntu tujja kubasomesa abantu tuna batogera ku gulini tina ebilala era omuntu tujja closing up weight ne products tukozesa closing up weight mu abaki abakyetagira ku beef organic tukikola na ye gwayagala okusigala umbi gonga kuli ku weight eri manageable obanga tekyuka kyuka okozesa buno kasomala okutuuka ku weight gyoyagala era fe tukugamba nti kati mukozesa mu kipimo bw'ekiti Jovula biyana chosomula biba nyonyola wano lukuba akade tubeera na katono nti gwayagala okubeera ne waiting eri constant okoze sotia gwayagala okujongera ko chikolotia kale no yobuji buno so bukozesa bwe tugenda ku hormones za abakyala abakyala buyamba ku boostinga estrogen ne progesterone mu bakyala balina hormone imbalance era omukyala bwe balina ekizibu kya hormone imbalance kozesa obuji buno abakyala balina ekizibu kya hormone imbalance bafuna frigidity loss of happiness mu maka abamba jita appetite yabamu ne babeeranga bagamba batani kokwa okwegabira emiziro olina agamba nti wa muziro gundi ndo za abantu mu kitegedde edagala lino li kuyamba obutakutuma muziro tijja kuyamba abakyalo benga bogenda n'omwami wo buli kimu obeera wero equipped mu njogera enaku zino nga bwegamba buli kimu kibeera nga kiri mu mbeera gye kirina okubeeramu ate okifunira mu kadde obuji bwa dodo buno bulungi nnyo eri abakyala abali mu mbeera bwezityo era gwe alina ekizibu kya hormone imbalance n'ekirala buyambako nnyo n'abakyala abafuna ekizibu kya dysmenorrhea ne hamenorrhea bwatuuka mu periodi n'alumizibwa nnyo ate era n'avaamu blood nga omusaayi nga mungi nga mulimu ne clots kiva ku hormones obuswa butabalansinga kozesa obuji bwa dodo buyamba ku balansinga hormones mu bakyala kozesanga obuji obunywe so kunywa ekikopo kyo kimu ku makya kimu akawungeza ekikola okumala omwezi gumugoka ojja kulaba nga homoni zo ziteredde abakyala batuuse mu menopause menopak ebayamba menopause stage buli mukyalo ino gituukamu ize nakyo we kobengo yagala kobenga toyagala mpozi ng'ofudde mangu naye bwe omukama bwakuyamba n'owangaala n'okozesa ebintu bye tujja tukugamba oba olina okuwangaala ojja tuuka mu menopause wakati w'emyaka ana n'ataano mu etaano gye tuyita menopause stage wabaawo changes zijja zijja olwa hormones ogenda nga zikyukakyuka oba ebirungo by'omukyala abamu bafuniramu endwadde endwadde ezo zigenda zijja kwe kuyiikirwa ebbugumu eriyitiridde pressure ogenda nga erinnya buli kaseera abamu okutandika okukyuka mu moods zaabwe abamu ne batufuuka ng'abagubi eddalu n'ogamba jjajja ono ng'akyali nga teyalinga mukambwe bw'ati maama ate nga yakyuka hormones zigenze zikyuka naye n'akyuka n'embeera naye abamu embeera tekyukira ddala n'amala ensonga ze bulungi mu myaka gy'alina ozimaliramu ate n'atafuna buzibu abantu abafunye ekizibu ekyo ekya hormone disorder naddala nga bali mu menopause baba ne chance nyingi nga baba bano n'okusomozebwa okwokufuna kansa naye kasoba nkozesa obuji bwa dodo buli anti kansa busobola okutangira kansa naddala ovarian cancer busobola okuyamba okutangira breast cancer ne leukemia cancer w'obusomyo omulungi weebale kukkiriza n'osoma nsuubira ofunye ekyoyiga ku dodo agambye bw'ati agambye ensigo zirimu omugaso okusinga ebikoola newankubadde nga n'ebikoola nabyo birungi naye nga ensigo ate njagala kujjukiza wadde offer agambye obuugi ojjaggula ensigo abantu bisatu abanaasooka okujja wano ku Jesco Beauty Center wano ngwe Nakivubo agenda kuwa ensigo weesimbire dodo ono ate nkiwawa anaazikuwa ajja kuyigiriza n'engeri gy'ozikolamu ebyo byava okusomesa lwaki osibwa omukisa guno gwali ku Kere TV 1 duka onnambiro ojje wano nze mbaddeda na nalunkuma program emmere eddagala tusisinkana olwokuna olujja tovaawo